General Museveni akoze byonna naye step gyasigazzaayo ey'okulayira emutuddemu kubanga abagenyi alabika waakuwammanta bawammante ba president okuva mu nsi zonna okwetooloola ensi baayagala babeerewo atandise kubeera nga abawandiikira onoobaawo mbadde nsaba ojja obeerewo. Jjukira nti ensi yonna ekimanyi nti akalulu yakabba ebyaddala era tekaali free and fair. Campaign zaali military operation okusinziira ku interpretation eya international community nti campaign eza 2025-2026 yali military operation era akalulu ne bakakasiza ddala nti mu butuufu ne be baateeka ku mutimbagana akakiiko k'ebyokulonda byonna byali tebitegeerekeka. Kati n'emikwano gye tebamuyozaayozanga. Jjukira already tasuubira kuba nti kakati bwe tuba twogera ku mawanga ag'abazungu nti basobola okumugamba nti munnange kuliko akalulu weebale kutuuka ku buwanguzi, ekyo akimanyi tekigenda kubeerawo. Kakati munnange agali mu nkuubo mu nsonda ezeesigika ne gajja eno ewaffe mu nkuubo. Munnange Museveni bw'atyo kati alina badikiteeta banne bamanyi abaludde mu buyinza atandise okubeera nga abawandiikira nti wamma gwe jangu obeerewo, gwe jangu obeerewo. Era abo baasoose okubeera nga awandiikira kati banaabala ndowooza aba agezaako bagezaala abo baba n'abaawo naye nga tali shuwa. Naye kati omu ku abo baawandiikidde ye president owa Azerbaijan nti ayagala ajja abeerewo nga Museveni alayira. Kakati ono mu kumunoonyerezaako ne njagala mmanye nti ono gwawandiikidde yaani. Kakati ono ye president aliko owa Azerbaijan era ng'ayitibwa Ilham Aliyev. Ono abadde mu woofiisi y'obwa president okuviira ddala ennaku z'omwezi nga 31 23 kati bwe tutuukidde mu mwaka ogwa 2026 kitegeeza yakamala kuba president emyaka 22 n'emyezi 6. Oyo gwawandiikidde emyaka 22 n'emyezi 6 kitegeeza nti alabira ddala nti ono kati ali mu layini yange ne bamu ku abo benjagala bajje babeerewo nga ndayira wamma mujje. Weewuunye yatumyani era nga waliwo ebimu ku byansesezza nti teri ayagala kwesembereza kimuswaza. Basina bakubuulira byabaddewo kubanga yawandiise n'atuma n'omubaka. Munnange aba Amora Beauty balina shea butter. Twogera ku shea butter alimu anti-aging era nga ali organic. Oyagala kulwanyisa bukadde, oyagala kulwanyisa nkanyanya, aba Amora Beauty balina ebintu bingi nnyo ebikola ku nsusu era nga biri organic. Aba Amora Beauty gwe ne bw'oba oyagala shea butter nga oyagala mu bungi ki bwonna babulina, ne bw'oba oli wabweru wa ggwanga basobola okubeera nga babikusindikira yonna gy'oli beba Amora Beauty. Maintenance Palace bano bo tubamanyi ku sola, teri abakira ku nsonga za sola. Balina ebyamazzi n'ebyamasannyalaze byonna, balina ne ttiimu ey'abakugu esobola okuyambako b'installing. Ate nga Hillside bya apartments, zino apartments nnungi nnyo njooyoote, zirimu buli kimu, twala tulooto twokka ebisigadde gyebiri. Era nga munnange zino apartments amasannyalaze tegavaako sayidi zeeyo, ekyo bakinogera dde eddagala. Wi-Fi weeri nakugamba n'ow'Emindi akola ki asena. Ate nga ne compound nnene erimu ne zitenti nti si wokka w'opangisizza wokka w'obeera osobola n'okiringako ne banneiba n'obaako n'obugambo bw'okasukayo ku banneiba. Waliwo akayimba kano kamukyala nneiba. Kakati munnange waliwo n'essigiriza enkoko, osobola okugula enkoko ne muyokyayokyako awo mu ngeri y'amasappe ne mukiringa ne banneiba ne babeeyungako ze
ye Hillside View Apartments era nga zino zisangibwa ku Entebbe Road bw'otuuka e Namulanda Ekitende ekajjansi gy'osanga Hillside View Apartments eyo gy'oyitira bwe wali amakubo agasobola okutuuza ku Hillside View Apartments buuza ejjanyo ku church awo ogenda okusanga Hillside View Apartments okumpi awo. Dokita waali nnyo wano ku Uganda Atalaje tofana birwadde jangu ku namba yange esembyayo 7 nkuwe namba ya dokita. Enamba ya MTN esembyayo 1015 teri ku WhatsApp naye bw'ogikubako eyitamu naye WhatsApp jangu ku eno esembyayo 73. Kakati mbadde nkunyumiza nti teri ayagala kwesembereza kiswaza bannange biki ebyabaddewo mu invite mu bbaluwa ya General Museveni ng'awandiikira President wa Azerbaijan okubeera ng'ajja okubeerawo ku swearing in ceremony. Kakati munnange bw'atyo mu kuwandiika ng'atuma musajja we State Minister for Foreign Affairs in charge of International Affairs Henry Okello Oryem ng'alina okutambula okugenda e Baku mu mwezi ogwokuna nga 3/26 onojjukira ng'agenze nga special envoy owa General Museveni. Kakati munnange mu kukyala eyo ng'agenze nga yeetisse ebbaluwa formal invitation nga bayita Ilham Aliyev okubeera ng'abeerawo ku Uganda's presidential inauguration scheduled for May 12, 2026 neku mwezi 12 omwezi munango gwa May 2026 wetusuubira okuba nga General Museveni agenda okubeera nga alayizibwa nga munnange agenda okufuga military government nga yeeyongezaayo bw'atyo ku mpaka. Jjukira kooti baamala dda okubeera nga bakola ki nga ekyo bakigira bakiyisaayisaamu awo bukooti neegamba kakati ye pulezidenti omulonde ba ku nnyondo nga bulijjo. Kakati bano yagenze nga alina bingi nnyo mu bbaluwa ebirimu bajje tourism, ebyobugagga, minerals, science and technology, agriculture, ezo zonna investment opportunities nti bali aba investors okuva mu ggwanga erya Azerbaijan basobola okujja ne bakola ki ne babikwasaganya. Kakati ono Henry Okello Oryem teyalabye ku president wa Azerbaijan teyalabye ku president Aliyev wabula yasisinkanye deputy prime minister ne prime minister teyakoze eki teyamulabye gwe baamuzizise Samir Sarifov era ebbaluwa ge yegiwadde ne babeera nga boogerezeganyaamu awo. Kakati jjukira teyasinkanye president, prime minister teyamusinkanye, yasinkanye deputy okukona kukkakkanya toluleetera gundi. Kakati boogedde byonna bye boogedde bano balaze nti balina opportunities nnyingi nnyo okujja wano okuinvestinga mu agriculture, energy, ICT, tourism, minerals, oil and gas. Munnange babasuubiza nti bajja kusindika yo delegation, business delegation on Uganda ejje etunule mu opportunities ezo ze boogeddeko. Naye ekyasinze okuneewuunyisa teebereza Uganda yo eswaza ebeera esabiriza buli kaseera. Okimanyi nti nno nga Uganda teyinaayo nnyo kyetwala mu Azerbaijan okuggyako ebbaluwa gye baabawadde n'okubaga nti mujje mu investing eno. Azerbaijan yo yagambye nti egenda kwongerako ku bungi bwa scholarships ezeewa bannayuganda ba students babeere nga bakola ki nga batrainingibwa. Kitegeeza nti babadde batuwa obuyambi scholarships neeyo nayo tusabayo tulombayo tuli bamasiikiini eyo. Okitegeera kakati ekyo kikyasinza okunneewuunyisa nti ssebo ffe tetugendayo lwakuba nti
oba tulina kye tubatwalidde ekyamaanyi okuliko kubagamba gye bainvesting wano tubanyonyola notugamba bajja kusindika delegation. Bwe tugenze naye jjukira nti Museveni kati atunulamu n'alaba nti bano be bannange be baludde mu buyinza era basuubira okuba nga beeyongerayo mu buyinza okuba nga bayinza okunzikiririzaamu, naye nayo talinaawo kyamaanyi kyabawa okuleka bo bali okuba nga batuyamba ne scholarships batuwa buwi. Kitegeeza nti eri teyasisinkanye president Okello Oryem gwe baatumye, teyasisinkanye prime minister n'asisinkana deputy prime minister weeyogedde naye oyakomye abakulu tujja kubalaba, naye baasuubiza nti bagenda kusindika delegation ejjeebeerewo. Kitegeeza bagenda kufunayo kko be balondalondayo babbala mubeeri bagashumba balumushana ba abitekisi bajje babeerewo okulayira kwa Museveni, naye nga ye Aliyev tagenda kulabika mukuba bifaananyi nga ye ne Museveni. Naye ng'omuntu yeebuuza nti Azerbaijan eri ludda wa, location yaayo ku maapu y'ensi yonna eri ludda wa? Museveni eyo gy'awammanta gy'agenda wammanta bagenda okubeerawo ku kulayira kwe musajja wattu. Kati Azerbaijan eno esangibwa side zeri mu Eastern Europe ne Western Asia, era nga eno bagamba nti etuula ku Caspian Sea, ku side y'obuvanjuba obwa Caspian Sea, era nga kigambibwa okubanga booda yaayo tekigambibwa wabula bwe kiri nti eboodalinga ne Russia mu mambuka gaayo ne Georgia mu North West, era nga n'eggwanga erya Armenia okukosa ne South Iran awo weesangibwa, kugamba ge mawanga agagyetoolodde. Kati tuli ludda wa? Eyo sajja atu gy'agenda gy'anoonya abagenda okubeera nga bakola kye bamubeererawo, onojja mujje. Naye era bw'otunulamu kati n'abalala banaawandiikira ngenda banoonyerezaako bamaze emyaka emeka mu buyinza, kubanga ne bayambi kati ye Samia Suluhu yamuyozaayoza dda, Nakawere yamuyozaayoza dda olw'ensonga nti yamuyambako nnyo mu kulonda okwakavaawo, era UPDF yali active nnyo e Tanzania mu kufufuggaza abeekalakaasi. Kati awo gye tuli musajja mukulu bw'atyo gy'awemminta abagenda okubeera nga bamubeererawo mu kulayira. Tulinze okulayira kwa luno nkimanyi bulungi nnyo nti Ambassador Pope bajja kubaayo, n'abambasada abalala wano e Uganda bajja kubaayo olw'ensonga ezimu, naye nga kati abakulembeze, kubanga ekyo kikulu nnyo, kubate okulayira kubako bambasada bokka, banagamba nti kwabaddeko Salva Kiir, ne kubeerako Samia Suluhu, ne kubeerako Ruto, ne kubeerako Kagame tajja kujja, Kagame ajja kutuma butumi. Ekyo gwirinda olabe, Kagame ajja kutuma butumi. Ow'e Congo tajja kutawaana, talina nsonga emuleeta. Ow'e Burundi ayinza okubaawo. Kiyinza n'okwewuunyisa nga n'ow'e Kenya atumye, nga ne Salva Kiir Sseba atumye butumi. Okulayira ku mulundi guno kugenda kubeera kwa nnyondo. Kati musiza Abawarabu ye tetusuubirayo ne bagenda kujja kubaawo, tetusuubira. Mu nsi za Europe bambasada bajja kubaawo, definitely bajja kubaawo, ekyo sure deal, bajja kubaawo. Era ku guno omulundi bajja kubawa embejja nnyo, tebagenda kukola nga bwe baakola ku Ambassador Natali bamutuuza katebe ka plastic eri. Kuno bajja kulaba nga babawembeze nnyo, babatuuzizza awantu awali executive. Tubirinze byonna ebyo kubanga muganda wange okulayira kwa nnyondo. Okulayira kwaki? Kwa nnyondo lwa mpaka.